Lukka essuula 3 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo mu mwaka ogw'e15 ogw'okufuga kwa Kayisaali Tiberiyo, nga Pontiyo Piraato y'ew'essaza ly'e Buyudaaya, ne Kerode nga ye yali afuga e Ggaliraaya, ne Firipo muganda we bwe yali nga yafuga Ituliya n'ensi y'e Tirakoniti, ne Lusaniya bwe yali nga yafuga Abireene, ne Ana ne Kayaafa bwe baali nga be bakabona abasinga obukulu. Ekigambo kya Katonda ne kijjira Yokaana omwana wa Zaakaliya mu ddungu, n'ajja mu nsi yonna eriraanye Yoludaani ng'abuulira okubatizibwa okw'okwenenya okw'okuggyibwako ebibi, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo eky'ebigambo bya nnabbi Isaaya nti, eddoboozi ly'oyo ayogerera waggulu mu ddungu nti, mulongoose oluguudo lwa Mukama, muluŋŋamye amakubo ge. Buli kiwonvu kirijjuzibwa, na buli lusozi n'akasozi biritereezebwa, n'ekikyamye kirigololwa, n'amakubo agatali masende galitereezebwa, n'abalina omubiri bonna baliraba obulokozi bwa Katonda. Awo Yokaana n'agamba ebibiina ebyafulumanga okujja gy'ali okubatizibwa nti, mmwe abaana ab'emisota, ani eyabalabula okudduka obusungu obugenda okujja? Kale mubale ebibala ebisaanira okwenenya, so temusooka kwogera mu nda zammwe nti tulina jjajjaffe ye Ibulayimu, kubanga mbagamba nti Katonda ayinza amayinja gano okugafuuliramu Ibulayimu abaana. Ne kaakano embazzi eteekeddwa ku kikolo ky'emiti, kale buli muti ogutabala bibala birungi gutemebwa. Ebibiina ne bamubuuza nga bagamba nti, kale tukole ki? N'addamu n'abagamba nti, alina ekkanzu 2 amuweeko emu atalina, n'alina emmere naye akole bw'atyo. N'abawooza ne bajja okubatizibwa, ne bamubuuza nti, omuyigiriza, tukole ki? N'abagamba nti, temusoboloozanga kusukkirira kusinga ekyo kye mwalagirwa. Era n'abaserikale nabo ne bamubuuza nga bagamba nti, naffe tukole ki? N'abagamba nti, abantu temubanyagangako byabwe, era temubawaayirizanga misango gye batazzizza, empeera yammwe bamalenga. Awo abantu bwe baali nga basuubira, era nga bonna balowooza mu mitima gyabwe nti oboolyawo Yokaana ye Kristo. Yokaana n'addamu ng'agamba bonna nti, mazima nze mbabatiza na mazzi, naye ajja yansinga amaanyi, so nange sisaanira kusumulula buguwa bwa ngatto ze. Ye alibabatiza n'Omwoyo Omutukuvu n'omuliro. Olugali lwe luli mu mukono gwe okulongoosa ennyo egguuliro lye n'okukuŋŋaanyiza eŋŋano mu ggwanika lye, naye ebisusunku alibyokya n'omuliro ogutazikira. Era n'ababuulirira n'ebirala bingi ng'abuulira abantu ebigambo ebirungi. Era Yokaana yanenya Kerode ow'essaza olwa Kerodiya muka muganda we, n'olw'ebigambo ebibi byonna Kerode bye yakola. Ate ku ebyo byonna Kerode n'ayongerangako kino, n'akwata Yokaana n'amussa mu kkomera. Awo olwatuuka abantu bonna bwe baali nga babatizibwa, ne Yesu bwe yamala okubatizibwa, bwe yasaba eggulu ne libikkuka, Omwoyo Omutukuvu n'akka ku ye mu kifaananyi ky'omubiri ng'ejjiba, n'eddoboozi ne lifuluma mu ggulu nga ligamba nti, gwe mwana wange omwagalwa, nkusanyukira nnyo. Era Yesu yennyini yatandika okuyigiriza ng'aweza emyaka nga 3, era nga bwe yalowoozebwa nga ye mwana wa Yusufu, mwana wa Eri, mwana wa Matati, mwana wa Leevi, mwana wa Mekeri, mwana wa Yanayi, mwana wa Yusufu, mwana wa Matayisa, mwana wa Amosi, mwana wa Nakumu, mwana wa Esuli, mwana wa Naggayi, mwana wa Maasi, mwana wa Matasiya, mwana wa Semeini, mwana wa Yokesi, mwana wa Yoda, mwana wa Yokanani, mwana wa Lesa, mwana wa Zerubbaberi, mwana wa Seyalutiyeri, mwana wa Neeri, mwana wa Meleki, mwana wa Adi, mwana wa Kosamu, mwana wa Erumadamu, mwana wa Eri, mwana wa Yoswa, mwana wa Eriyeza, mwana wa Yolimu, mwana wa Matati, mwana wa Leevi, mwana wa Simyoni, mwana wa Yuda, mwana wa Yusufu, mwana wa Yonamu, mwana wa Eriyakimu, mwana wa Mereya, mwana wa Menna, mwana wa Matasa, mwana wa Nasani, mwana wa Dawudi, mwana wa Yese, mwana wa Obedi, mwana wa Bowazi, mwana wa Salumoni, mwana wa Nakusoni, mwana wa Aminadabu, mwana wa Aluni, mwana wa Kezuloni, mwana wa Perezi, mwana wa Yuda, mwana wa Yakobo, mwana wa Isaaka, mwana wa Ibulayimu, mwana wa Teera, mwana wa Nakoli, mwana wa Serugi, mwana wa Lewu, mwana wa Peregi, mwana wa Eberi, mwana wa Seera, mwana wa Koniyani, mwana wa Lupakusadi, mwana wa Semu, mwana wa Nuwa, mwana wa Lameka, mwana wa Masusera, mwana wa Enoki, mwana wa Yaledi, mwana wa Malakaleri,
mwana wa Kayinaani, mwana wa Enosi, mwana wa Seezi, mwana wa Adamu, mwana wa Katonda.